Kati lwe nakyale teso ate natya. Omunyarwanda ali teso wano. Ali bukede ya wano. Ali palisa. Fe tusinga obungi wano mu Uganda. Singa babanga sensa setambudde. I can tell you buli munyanda navaye encha. Nagamba nti alonda kwezi kuba president nga kali free and fair. Gwofuka president. Fe tusinga obungi. Abanyarwanda ye tribe yo kama Uganda is scattered across the country. Gende tolo bali bafuwa lutolo. Genda mu bunyolo bogera bunyolo. Genda mu Buganda ba Gashumba Luganda. Genda teso bogera luteso litwali wa speaker. No one ewe mu parliament. Yes. Kubanga ba mutwa bava teso kujjo ku meeting a speaker. Yali shocked tinti bano banei babange na buli jo banyarwanda. Nga bogera luteso ne dumusinga. Eranze ne wunyo mutu I underestimating abanyarwanda wano. Neba sala wencha tibalonda kwezi ofuka president ere wafe bebasalawo ebukuya bebasalawo mubaka kyanajja tribe ya Abanyarwanda.